Ssalongo Badru Katerega akulira ettendekero lya Kampala University akamanyiddwa nga The Man of 50 Titles n'ekigendererwa ekyokusonda ensimbi ez'okuddaabiriza eddwaliro ly'abakyala n'abaana ab'obuwala erimanyiddwa nga Princess Diana Charity Hospital ku mukolo ogubadde ku ttendekero lya Kampala University eggaba. Nabageleka wa Buganda Sylvia Najinda Ruswata agamba nti yatandika okulwanirira omwana ow'obuwala emyaka 20 emabega wabula n'ategeeza nti enteekateeka y'omugenzi Esther Nakajugo eyali omubaka w'abakyala n'abaana mu Uganda ey'okuteekawo eddwaliro ery'okutaasa obulamu bw'omukyala n'omwana ow'obuwala mu Uganda kimukutteko nnyo era n'asuubiza okukwataganira awamu ne ofiisi ya Uganda ey'omubaka w'ekitongole kya For Women and Girls Child ng'ayita mu kitongole kye ekya Nabageleka Development Foundation okulaba nga ekintu kino kituukirira. We support your vision, Professor, for establishing the first women and girls hospital in Uganda, and I will endeavor to support the agenda and programs related to this project. Ladies and gentlemen, I believe that we all agree this is a worthwhile project whereby we should all work with Professor Katerega and the new ambassador, Susan Nabuma, to actualize this dream. Nabageleka era asabye bannayuganda okukwataganira awamu ne Professor Katerega okutuukiriza ekigendererwa eky'okuzimba eddwaliro ekika kino. We can do this by making financial, material and technical contributions to this project, because together we can succeed in establishing the first women and girls hospital in Uganda. Ye Professor Badru Katerega agamba nti mu bulamu bwe ayise mu buwonvu n'obukko wabula ekimuyambye okuwangula kwe kulemerako n'okwekkiririzaamu era bw'atyo n'asaba abantu okwekkiririzaamu mu buli kye bakola. As I commissioned the biography of my life titled Professor Badru Katerega, A Success Story. Temulowooza nti ntandikidde kuno. That movie which you have just watched, I give my audience a true and illustrated picture of my entire life journey from childhood to the present. In this life journey of mine, I have gone through thick and thin. I have climbed up and climbed down. I have jumped up and down. I have raised and fallen, but I have never given up on anything I have started. Agamba nga kyali mulamu wakola ekisoboka okulaba nga eky'abaana okuzaala baana bannaabwe wakubirwanisa. Tulabe omulanga gw'abaana bano abafiira mu ssanya ng'ate tebanneetukuka, abaana abazaala abaana bannaabwe. Katerega ategeezezza nti ensimbi zonna ezigenda okuva mu katambi ssaako n'obutabo bwa zaawandiika zaakukozesebwa okuddaabiriza eddwaliro lya Princess Diana Charity Hospital erisangibwa ku luguudo lw'e Salaama okuyambako abaana abafuna embuto nga tebanneetuuka. Supporting Women and Girls Health Center. Now that I have dedicated my Dutch movie to the women and girls of Uganda, whose health matters are of grave concern to all of us who have listened to Essie's story, among others, permit me to plead with you, senior mothers and senior fathers, to support the re-establishment of the Princess Diana Health Facility. Susan Nabuma nga ye mubaka omupya eyaddira Nakajugo mu bigere alaze obweraliikirivu olw'abaana ab'obuwala mu Uganda gye bazaala mu baana bannaabwe era nga kibaviirako n'abamu okufa era bw'atyo n'abasuubiza okukola ekisoboka okulaba nga kino kikoma. Nnyo yali mu bulumi nnyo naye nga abaali bamuzaalisa baali tebalina experience. They were old women without experience. Ate nali muto naye nawulira bagamba that the baby was wrongly positioned. Leetera torch. Ellen yakuba omulanga gumu weguti. Ellen nafiira. I have to see that this health center is established. What I did, I went out there. I didn't mind which job that I would get. Nenga chenali njagala. What I had in mind is that million emwe naamala okugulawo eddwaliro eryo okuyamba abaana. Okuyamba abawala. Edith Nabageleka, STV Select, EY'ENJAWULO.